chali ku Ugandan lifestyle. Amanya nze sega mwishidi nga koze no mwami Edgar Wikili fusali kukamila. E subscribing o sharinge familia feyungiro kugeja. Mwuchisera chineno ntuse no nembozi yomchala Chosen Becky. Chosen Becky. Omchala ono walua amaudi ya gabade gavudeyo ngagagamba nti yandibanga ayawukanye no mwami we dictator Amin. Abasinga obungi baavaayo ne bamugamba nti gwe wenna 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 lwaki wafuna omusajja ali bloku omusajja omwavu oli serebu oli wakabi hey osobola okufuna omusajja asingako kwoyo newankubadde nti abasinga obungi bamulaba ng'omukyala kwegamba bagamba Chosen Becky ayina ennyinda ayina kino si mukyala mulungi mwattu omuntu yenaenda kasitaafu n'erinnya n'abaserebu abatakyalire voyo amaaso mangi agabeera gamulaba gwe w'otambulira mu luguudo n'ogamba nti kati kantambule nfuna nkwana mwattu bano bamulaba bulabi ne bamwegomba nze mbadde nali nasisimanyi nti lockdown nga tennabeerawo nga wabeerawo omukazi naye simaatinga n'ayambala neyekuba bulungi lipstick ng'ekigendererwa kye kutambula katugeze okuvanga kilomita nga bbiri ng'atambula afuna amugambako emmotoka wajja n'amulaba n'amugamba n'amusi oyo n'ayingira ow'ekigere n'amugambako oyo n'agaana nti nogwo oyo muze gyeguli nali sikimanyi naye nakitegeera oluvannyuma so n'ono omukyala yabaddeyo n'agamba nze sifaayo ku byonna bye boogera oba alina oba talina nze gwe njagala saakuzibwa kubeera awo nga neegaba eri eno omusajja ono n'oli oyo gw'olaba mukaawo e Chosen Becky omuyimbi wammwe abayimbira era abayimbidde ennyimba nyingi nnyo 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 ndowooza ezisembyeyo abayimbiddeyo akayimba nga neesiimye akayimba ako kaakola nnyo omwami Dumba yeyalimu oba naye yabulirawa tetumanyi kapyata kano yakayimba n'omwami oba omukulu Anson bali luno kaakola wanakode tekaatunda nnyo kati kuliko kaayina kakolabo tulyekole n'omukulu enwe katamba wangalire eyo Bungereza komawo mpulampula ndoze bamuku bayimbi abayimba sinti ayimba kufuna sente wabula ayimba just nti kyekintu kyayagala so omukyalo ono Chosen Becky ye avuddeyo n'abategeeza temuddamu mu kubeerawo nga mulowooza nti waliwo ekiyinza okubaawo ye n'ayawukana ne bbaawe ye si mwetegefu kumuleka in fact ye amulabanga na boyfriend we wadde yamuzaalamu omwana naye tebannayanjula officially era tennamukuba mbaga officially olugendo lwe terubadde lwangu okuviira ddala eri ng'akyali mu management ya Nick eyo ndowooza najja nga yeerandiza yekka mu mpolampola n'aba w'amaanyi scandals nyingi ezibaddewo newankubadde tazifaanana mwatuwa okalaba akakyala akali innocent waliwo ye scandal yajja mbu ate Sector William sima bamuwa sente ng'ayina omukolo Chosen Becky gw'ayina okuyimbako ate ne balemagana balansi biki biki ne tulowooza nti kigenda mwonoonera erinnya naye asobodde otukuba omuziki asobodde okuyimba n'afuuka ow'amaanyi ennyo era njasaba omukulu Edgar Wikili fusali abeeko ka vidiyo katuteerayo ng'omukulu oyo oba omukyala oyo Chosen Becky ayimba mulabe ezimu ku performances ze nze ndowooza kamba siibule musibe bulungi mwerawa.